Nkubuza ko nate webale kwe kumira ku Projan Media TV mukwano gwange kulika obukete kansubire weekend ekutute bulungi akasera kano njagala okutegeeza gwe munnange eyakatweyungako genda mu maaso subscribing tusobole okutusaako amawulire gaffe agaba gakagwawo nga tusinzira wano ku Projan Media TV ate amawulire gaffe amalala osobola okugasanga ku projanmedia.com aga entertainment isako nako aga sports gwe munanga mpuliriza ali e Dubai ali e Qatar Saudi Arabia ali Bahrain yonna gyoli ne muna Uganda awuliriza eddoboozi lino eri okusinziira wano ku Projan Media TV nkusabye ogende mu maaso n'okulabika nti okyagyekuumiddeko okubanga eno yesinga eno yeewaayo okuweereza buli kiseera okuwa amawulire agabeera gakagwawo ate nga gokya amawulire genze nago enkya y'olwaleero omukulu omubaka wa Parliament Girinya Mohamed fenna gwe tumanye yakuwatibwa nga teberezebwa okulabika nti ebijambi ebigenda mu maaso e Masaka abirimu mwana watu ali eyo ali mulaga akaseera kano apokya ekigere kye nabatusaako amawulire awe mabega ne mbagamba nti ekigere ky'ekiseera kino kirwadde ennyo nnyo ate n'ekirala kigenda kulwala omukulu pulezidenti wa NUP yagendayo n'amulaba n'atutegeeza nti embeera ye mbi nnyo nnyo era bamukako okulabika nti avaayo yeetonde mulwatu kyatanaba kukola kati akaseera kano embeera yembi nnyo njagala okutegeeza gwa mpuliriza embeera yembi nnyo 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 mulwadde ennyo nnyo nnyo apokya ali ku kitanda tayina muliko kababe b'enganda be kubanga bagaana okulabika nti bamutwalira ku kyokulya abeeko ekyo kyateeka mu lubuto wabula abamuliko be ba prisons warden wabula amawulire gena kutusaako emabega kawuna kutegeeza nti bagamba omubaka ono yagaana okumira eddagala lye ky'ovaolaba embeera yembi nnyo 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 ky'ovaolaba agenda mu maaso n'okupookya ddagala ki nakugamba eddagala eryo alirwe buddagala erireta eddagala lya sirimu yaganda okulimira naye ate amawulire gwe twafuna okuvira ddala eri prison warden amanyikiddwa nga Ogom gatulaga bulungi nti bamukuba eddagala lino erireta akawuka akaleta bamukuba omusaayi musonyo mukatono bamukuba omusaayi guno oguleta akawuka akaleta mukenenya ekiro ky'olunaku nga 28 omwezi ogw'omwenda gwennyini nyini ekyo yagenda okudda enkeera okudda mukomera nga mwana atu apokya n'olw'ensonga eyo njagala okutegeeza nti akaseera kano ali bubi nnyo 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 embeera yembi nnyo nnyo tetumanyi kigenda maaso naye nabagamba ne mbasaba nti tugende maaso nga tusabira omubaka ono tugende maaso nga tusabira embeera ye kubanga ebimuvunaanibwa babijambi yako ne munne Allan Ssewanyana ebyo byonna byonna abasinga mubimanyi bulungi ebijambi ebyagenda okulabika nti bitemula abantu temula abaana abali e Masaka batteberezebwa okulabika nti be babirimu akaseera kano baagaana n'okubawa bbeyiri ky'ovaolaba bali eyo bapokya basajja battu nja kuba nkutusaako amawulire gano mu bunnambiro kati kati tovaawo osobola otusanga ku Projan Media media.com otusange yo tukwe ku mawulire gaffe aga entertainment saako nago aga sports tovaawo mukwano gwange kanfunye ku mazzi g'okunywa wano.